Mukama yebazibwe Forging Family. Mukama yebazibwe abegayirizi. Mukama yebazibwe abalokole. Mukama yebazibwe abaweereza ba Mukama. Nsanyuse nnyo okwogera mu kaseera kano eri obulamu bwaffe eri emitima gyaffe. Nebaza Omwoyo Omutukuvu olw'akaseera kano. Amannya gange nze Mukyala Mawanda Catherine. Nsinga obiseera nga nvudde wano ku Fellowship of Grace International Ministries ow'omusumba wange Buyongo Joseph, ne Mami Barbara Nacha Mukisa, ne Mami Josephine Buyongo, abazadde baffe ab'omwoyo. Nebaza Katonda kubanga tugendagenda mu kigambo kye, kansabe nga tugenda mu kigambo. Omwoyo Mutukuvu, Taata, nkwaniriza mu kiseera kino nga tugenda okugabana ekigambo ky'Omukama. Jangu oyogerere emitima gyaffe, jangu oyogere ng'okwagala kwe bwe kuli Mukama, ate era otukyuse tuleme okusigala kye kimu mu linnya erya Yesu. Amiina. Olunaku lwaleero njagala okwogera ku kigambo ekya okubala ebibala. Yesu yeebazibwe. Tugende mu Bayibuli zaffe mu Yokaana 15, ngenda kuva ku lunyiriri olusooka. Bayibuli egamba bw'eti, nze muzabbibu ogw'amazima, ne Kitange ye mulimi. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala aligyawo. Yeebazibwe Mukama. Bayibuli egambye nti nze ndi muzabbibu ogw'amazima, ne Kitange ye mulimi. Buli ttabi eritabala bibala mu nze alitema aligyawo. Yeebazibwe Mukama. Nzize okwogera gy'oli muweereza gwe mulokole munnange nti Katonda alina we yakuteeka ate alina we yakusimba ng'omuzabbibu ogw'amazima. Yeebazibwe Mukama. Nti omuzabbibu gwe ogw'amazima Kitaawo ye yakusimba owa mu ggulu ye mulimi. Nti we yakusimba n'akuteekawo obeere n'amatabi, n'amatabi yagakuwa ag'enjawulo. Bwe yamala okuwa amatabi ag'enjawulo muzabbibu gwe, nga buli ttabi lyonna lyonna erikuliko alisuubira okubala ebibala. Nkiddamu nti asuubira buli ttabi erikuliko okubala ebibala. Yeebazibwe Mukama. Ebibala byagambye, tagambye nti alisuubira okubala ekibala. Kitegeeza ki? Muzabbibu gwe waliwo amatabi ag'enjawulo Omwoyo wa Mukama ge yakuteekako. Yeebazibwe Mukama. Amatabi ago nga gasuubira okubala ebibala so si ekibala. Ngenda kugereza. Muzabbibu gwe Mukama bwe yakusimba yakuteekako ettabi erisooka yakuwa kale ery'obuweereza. Yeebazibwe Mukama. N'akuteekako ettabi ery'okubiri lye lyaki? Lye ery'obufumbo oba famire. N'akuteekako ettabi ery'okusatu lye lyaki? Mbu ery'emirimu gyo, nalyo ttabi yaliteekawo. Yeebazibwe Mukama. Amatabi ag'enjawulo nsobola okugateekawo ge yakuteekako. Naawe osobola gafumiitirizaako. Buli muzabbibu gulina amatabi ag'enjawulo. Emizabbibu egimu girina amatabi mangi nnyo, emizabbibu egimu girina amatabi matono. Naye buli muzabbibu guliko amatabi. Waliwo omuzabbibu oguliko ettabi ery'okuweereza, waliwo omuzabbibu oguliko ettabi ery'obufumbo, ate ne wabeerawo omuzabbibu oguliko n'ettabi nga lya kusoma, ne wabeerawo n'omuzabbibu oguliko n'ettabi nga lya kukola, ne wabeerawo n'omuzabbibu oguliko amatabi ag'enjawulo. Naye mulimu emizabbibu nga girina amatabi abiri, weewaawo gayinza okuba nga kuweereza na kusoma. Ne wabeerawo n'omuzabbibu gusobola okubeera nga gulina amatabi asatu, oweereza, bufumbo, n'okukola, amatabi ag'enjawulo. Agambye atya? Nti Kitaffe ono ow'omu ggulu n'ateekako amatabi ag'enjawulo ku muzabbibu guno. Gukola ki? Buli ttabi libala ebibala. Kati njagala twogere ku bibala. Tugende mu Bagalatiya. Tusomeyo ku bibala ebitono kituwe ekirungi kye tuba tugenderako nga tusoma. Bagalatiya 5:22. Tusomewo. Bagalatiya 5:22. Wagamba we wati. Naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala,
okusanyuka, emirembe, okugumikiriza, essanyu, obulungi, okukiriza, obuwombeefu, okwegendereza, kubiringa ebyo tewali mateeka. Yebazibwe Mukama. Kakati, bwe tuba tugyeyo obulungi ennyo, omuzabbibu gwaffe n'amatabi n'ebibala, ebibala bye bino, ebimu bikujjiddeyo, Bayibuli byegamba. Byesuubira buli ttabi ku muzabbibu gwe okubala. Yebazibwe Mukama. Kikyakusuubira omwoyo wa Mukama nti buli ttabi ly'olina ku bulamu bwo oba ku muzabbibu gwe alisuubira okubala ebibala bino, buli ttabi libala ebibala si ekibala. Si kubalako kyakwagala osuule ekyokugumiikiriza, si kubalako kyakugumiikiriza osuule ekyokukkiriza. Yebazibwe Mukama. Ekibala, buli kibala kyonna kyasomye asuubira buli ttabi lye yakuteekako okubala ebibala bino eby'enjawulo. Mukama yeebazibwe. Kaakati olunaku lwaleero kikyengezaako okwogera nga tugenda mu maaso, tugenda kwezuula. Nsobola okuba nga omwoyo wa Mukama yansimba nanteekako amatabi ag'enjawulo, naye nga waliwo amatabi agamu agatabala bibala. Awo we wali akabaate kali agambye buli ttabi eritabala bibala hunze alitema. Lwaki teribaze bibala? Bw'aba yakuteekako ettabi yakuweereza, ettabi ery'okuweereza alisuubira okubala ebibala bino eby'enjawulo. Mu buweereza mw'oli akusuubira okubala ekibala eky'okwagala, eky'obugumiikiriza, eky'okukkakkana, eky'okukkiriza, ekya self control, kubala bibala ebigenda okugasa obuweereza obwo, kubanga eryo ettabi olirina. Mu buweereza bwo obaza ebibala ebyo, kale mu kkanisa yo obaza ebibala ebyo. Bw'aba ng'akutunuulira eryo ettabi tasobola ditema kubanga oyimiridde n'obala ebibala mu buweereza obwo. Yeebazibwe Mukama. Bwe tugenda mu bufumbo, olina ettabi eryo akusuubira okubala ebibala bino eby'enjawulo, weetunuulireko mu bufumbo bwo, obaze ebibala ebyo, oyagadde ogumiikiriza ne mu kaseera bwe kati awatagumiikirizika, okkiriza Katonda okukola nawo awatakkirizika. Mu bufumbo bwo waliwo omwami ebibala byalaba ku ggwe, waliwo omukyala ebibala byalaba ku ggwe, abaana waliwo ebibala bye bakulabako, waliwo ebibala ettabi lyo eryo lye yakuteekako ery'obufumbo bwo bye libaze. Yeebazibwe Mukama. Tugende mu mirimu. Oli mukozesebwa oba okozesa, olina omulimu, Omwoyo Mutukuvu mwesigwa yakuwa ettabi eryo, omulimu gwo n'agukuwa, n'agamba nti n'akuteekawo ettabi eryo libale ebibala. Era Katonda waffe bw'akuwa omukisa ogw'omulimu akusuubira okubala ebibala bitya? Okubeera omwesigwa mu kukola ki? Mu kuwa ekimu eky'ekkumi. Okubeera omwesigwa mu ki? Ne ku bakamaabo. Okubeera omwesigwa n'eri abakozi abo b'okozesa, ne wabawakanga olina b'okozesa okubeera omwesigwa gye bali. Mbwe ettabi eryo libale ebibala. Ebibala ebyo bwe limala okubala ebibala ebyo ne bibeerawo, agambye tayinza ditema. Omulimu gw'okyaguyina naye gulina ebibala bye gubazika. Katonda waffe ow'omuggulu, Kitaffe ow'omuggulu bw'atunuulira ettabi eryo, ebibala ebyo bimuleetera obutalitema. Obadde mwesigwa, ettabi eryo libaza ebibala. Olabiridde omulimu gwa Kristo, olabiridde ennyumba yo. Omwoyo wa Mukama akuwadde ettabi ery'emirimu n'akuwa omukisa gwa ssente, naye ab'ennyumba yo bakaaba, tobalabirira. Musajja gwe, mukyala gwe, ettabi eryo teribaze bibala. Ate ng'alisuubira okukola ki? Okubala ebibala n'ebibala bibeerewo. Agambye buli ttabi eritabala bibala alitema. Wali otunuddeko ne weezuula ng'ebimu ku bikuvuddeko byandibanga bibadde tebibaze bibala, y'ensonga lwaki Katonda Kitaffe yatema ettabi eryo ne livaawo. Nga kakati okaabira omulimu gwe naye nga tewali mwesigwa mu kimu eky'ekkumi, wagusaba n'osuubiza Mukama nti ekibereberye n'akikuwa naye nga tewakimuwa, wasuubiza Mukama nti nalabirira omulimu gwo, naagabiriranga abantu bo, naalabiriranga amakanisa, naye nga tobadde mwesigwa, akati okaaba nti Mukama yaguggyawo.
osobolo chikiriza nti wetu bamu karantini amakanisa gacha asasulira dala abakumi bago bacha asasulira dala abamu rent wao abamu bacha asasula amasanyalaze wadenga tuli mu karantini ga Katonda akusubira nti ne wankuba dofu na katini yako bera mwesigwa erosigalengo weshi mweche 10 erosigalengo labiro mulimo gwange kubanga lwachi etabiryo gelina ko mokubale ebibala tasobola ditema Wezulo na kulwaero wetu nulire oli muzabibu ogwa mazima amatabi agali kugwe Katonda ge yakusako mwana gwe kale oyinza okubanga oli musomi yakuwe kyobweleza na kuwanesha okusoma oli mwesigwa obaze ebibala bino ebyokugumingiriza ebyokwagala ebya self control obo malaga genda mbuli kintu kye bakugambye kyogenda ko olaguzo deno neno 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 wegenderezako obaze ebibala Tunulira amatabi go olabe obaze ebibala tuddeyo mu Yokana 15 Yokana 15 ngenda kusoma zikire wansi nagamba nti nze musabibu ogwa mazima ne kitange ye mulimi buli tabi eritabala bibala munze ali buli tabi eritabala bibala munze alijawo na buli Eribala, ebibala, alirongosa, lyeyongere, okubala, ebibala. Osobola okwezuula kaakano. Buli tabi, eriri kugwa eribala, ebibala. Agambye buli tabi, eribala, ebibala, alirongosa, lyeyongere, okubala, ebibala. Bwe buba buweereza bwo, abulongosa, nakwongera amafuta, nakwongera ekisa, oyongere okubala, ebibala, mu buweereza bwo. Bwe kiba mirimu gyo, nayo kakwongerako feva. Nalyoka kuongerako promotion madala ku madala kubanga alirongosa neyongera okubala ebibala mbuneriwe ebibala ebibala bingi makago nola esanyo nola bemirembe lwachi eliyo tabi nalyo libaze ebibala chakulabirako kirungi yebaze omukama buli tabi eritabala bibala alitema naye buli tabi eribala ebibala alirongosa neyongera okukola ki okubala ebibala Osobola okwezuula kubanga kitaffe wakisa. Tusobola okuddayo ne tumugamba nti mukama we tutabaze ebibala saasira totema saasira tuwe ekisa okubala ebibala. Yebazibwe mukama. Tusobolera ddala okuddayo mu maaso ga Katonda na zabujja ne tuddamu ne tubala ebibala ne bisukkuluma ne bibeera bingi nnyo ne tusanyuka nnyo mu ebyo mwaga amatabi kitaffe w'omugulu gaatadde ku ffe ng'emizabibu. Yebazibwe mukama. Ngenda kukira wano wansi. Njogere kukusumululwa. Lwaki? Mu nsi muno kiriza gana mulimu ebintu ebimu. Ebitulemesa okubala ebibala nga bwe twandibaze. Ebitulemesa okukola nga bwe twandikoze. Ebitutambulirako ebitugaana okubala ebibala nga bwe tulina okubala ebibala. Nga byo bigamba tojja kubala bibala wadde nga gw'ofuba nnyo okubala ebibala. Yebazibwe mukama. Kubanga tuli mu kusumululwa ne deliverance ngira kugera Yesu nganga bbiri awozina atumala nawe onoyongereza ako kubanga jeziri nyingi kasoke njogere kubuzaliranwa mukwano gwange obuzaliranwa kintu kinene na yate ngenda kugera kubuzaliranwa kusaidye yembala obuzaliranwa busobola okulemeseza dala okubala ebibala ne wankubadde ngo oyagala okubala ebibala Omanyitu waliwe mbala nawe ze walaba kujajawo, ze walaba kuchitawo, ze walaba kumamawo, ze walaba kumukuluwo. Nga ye mbala ye munawe ye kwambadde. Ogendo okulaba ng'ofiiriddwa, ky'otandifiiriddwa. Kajogere ku busungu. Walaba jajawo nga alina obusungu. Walaba mamawo taatawo nga alina obusungu. Obusungu bwe bwamugaana okubeera mu ddyalye. Obusungu bwe bwamuleetera okutta. Obusungu bwe bwamuleetera okutanywerera ku mirimu. Obusungu bwe bwamuleetera obutasoma. Naawe olinawo obulaba obusungu nga jajawo bwe yalina ate nga bwekubisizaamu. Ovuma bbosi wo. Ovuma abantu. Ovuma bakamaabo, abasumbabo, toina gwotaliza, oyomba, awako mwami tayagala kumanya omukyala tayagala kumanya kubanga oyomba. Amaka gagaana kubanga ogenda okutunuulira ebintu ennaku zina abantu beetema bakola batya obusungu. Ekiroyi, waliwo ekirondoola, waliwo ekyobuzaliranwa ekikutambulirako nga tekisobola kuganya kubala bibala. Tosobola kubeera na kwaga, tosobola kubeera na bugumiikiriza. Oyina ekiroyi.
tusobola kukakana, tusobola kuifuga. Waliwe chikulondo langa wachira wakujaja wacha sungu. Waliwe chikulondo langa wachira wakujaja wacha wenzi. Waliwe chikulondo langa wachira wakutata wo. Chari chabu bi. Na wejolio ba. Bakama abo ba ba. Nchimwe chokumi ochi ba. Waliwe birondo la. Ngosobola kubitunulia no gamba mbotufu. Chino chari kumama. Chino chari kutata. Kekasera ngolokoke. Mbeko chengola. Kuhange chobo za ilanwa. Tebachieba kilamu. Na hika tonda wafasobuli ya dalo kuchikusumululamu. Chabuza ilanwa. Techiri kukugama ntipwechiba chawenzi mundi mfumbo. Haha. Abafumbo binde ya dala. Amazima genyini. Abafumbo benda. Techiri kubuloko loba sibuloko le. Chino chakuyimu ilanga gwenochi. Kwa. Nochisa wansi. Nosobolo kubale vivala. Okuweleza katonda mwe sigwa. Nosobolo kusiga weino kusigira. Nosobolo kugumikiza weino gumikiriza. Nosobolo kuyimilida mubutele nkevu ne mwe sigwa. Ekyo kubiri kyengendo okwogerako ge malogo bannange amazima kali nti abantu baloga ne mu karantini ono abantu bakyaloga tebaliko gamba mbu ate batusibya agenda n'akulogera ddala mu karantini muno n'odibagana bulungi nnyo omwami n'akulaba ng'ekitaliiwo n'odiba bulungi nnyo ne bakugoba ku mulimu n'odiba bulungi nnyo n'akwambaza kifeva n'otandika okuwunya ne batandika okugoba kale n'abagabo bobunga gwe basobola okuyitako olinga yakwambaza gofeva gwo bulungi n'abaana abandikulabiridde mu kaseera weka tebakulabirira gundi tosobola kubala bibala ng'oli mu mbeera bw'etyo obeera bwyo mulugunya. Tosobola kugumingiriza, tosobola kuagala, obulira ng'abantu obakoowa, tosobola kusonyiwa. Yebazibwa Mukama, kubanga lwaki waliwo oli asigala ng'afuuwa emmindi, kale ffe tukkiriza Katonda nti wadde batteka mu kalantini, Katonda waffe tali mu kalantini, tugenda kusigala nga tusaba. Oba ab'emmindi bafuuwa, ffe tetugenda tugaana naffe tugenda kusaba. Ate ka nkujjukizayo kimu mu gw'omukaaga, tulina okusiba n'okusaba. Era okwo kwalangirirwa, omwoyo wa Mukama yakutugamba tokwerabira, tugenda kusaba. Wadde omulogo yeekansa, wadde akola atya, ebimu baabi baloga dda, banyaffe baabaloga, kitaffe baabaloga nga bye bitutambulirako baabikolaakola dda bikyatutambulirako naye enzikiriza Katonda omulamu nti ye Katonda asimbula buli kintu era agenda kutusimbulako buli kintu ekyo kye babadde baatwambaza okuva mu buto bwaffe nga kye kyakudibya kye kyakugaana okufumbirwa kye kyakugaana okusoma kye kikuyombya kye kikulwanya kye kikubbisa baakiroga bulozi nziza okugamba ekyo nga kikuliko tusobola kubala bibala olabirawo ng'otabanguse kati nno olunaku lwaleero tekigenda kuddamu tugaana kubala bibala kubanga tulina okubala ebibala n'amatabi gaffe gasigalirewo ddala tugende mu Matayo. Tugende mu Matayo. Matayo 15:13. Agamba atya? Naye naddamu n'agamba nti buli kisimbe kitange ow'omuggulu kyatasimba kirisimbulwa. Yebaze Mukama. Tuli mu biseera nga wadde tuli mu kalantini. Katonda akyasobolera ddala otusumulula. Bwe liba ddogo nga bahiroga mu biseera bwebiti, Katonda asobola okusumulula. Oba bahiroga twannazaalibwa, Katonda asobola okusumulula. Oba wali bubuka, oba bali kutaako buteeso, oba balambiriza. Agambye buli kisimbe kitaffe w'omuggulu kyatasimba kirisimbulwa. Kale mu linnya erya Yesu, nzikiriza mu kigambo kya Katonda n'amaanyi gaakyo nti buli kisimbe mu bulamu bwo ekitasimbibwa kitaffe w'omuggulu kisimbulwa. Mu linnya erya Yesu. Yebaze Mukama, tewali kisimbe mu bulamu bwo ekitasimbibwa Katonda kigenda kulaba mukisa. Kitaffe w'omuggulu nga bwali omulamu nga bwayogera mu kigambo kye n'akituukiriza olwaleero buli kisimbe ekibadde kikulemesa okubala ebibala n'ebibala byo bibeerewo n'amatabi go gabeerewo tugenda kisimbula mu linnya erya Yesu. Omwoyo wa Mukama akusumululire ddala obale ebibala n'amatabi ago kitaffe w'omuggulu yeeyongera galongoosa gabalire ddala ebibala. Yebazibwa Mukama, nzikiriza nti olunaku lwaleero omwoyo wa Mukama mwesigwa agenda kusumululwa. Kale tuwanike emikono tusabe. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, Katonda omwesigwa tujja mu maaso go n'obwetoowaze Katonda wange. Oyogedde mu kigambo kyo n'ogamba nti gwe Kitaffe ow'omuggulu ate ffe. Fe mizabibu ate ffe watuteekako amatabi nga galina okubala ebibala. Mukama muffe waliwo abadde tewabala bibala, waliwo amatabi nga gabadde tegabala bibala. Ogugedde ku bibala ebiri mu
ba Galatia 5:22 mazima abamu kufetwa ye tubibala na ye tusasire twene nyamo masogo otusasiro nakulwa lero otukwati rechisa tukomye wochori ayo moyo wa mukama we katonda inza byonna we katonda sumulula olona kulwa lero otusasirire dala naze no musaigo otuze bujja kwenyeza wetu ayite tubala bibala otunalize dala tukomyewo katonda inza byonna omoyo wa mukama otubere sebo tuddemo tubale bibala tuddemo tubale bibala ne bibala bibirewo katonda inza byonna otuyambe mukama kulwa fete tusobola kulwa fete tuyinza tukwati rechisa otusasire mukama na ulichona ekibade kituziza okusimbibwa okubale bibala mulinye lya Yesu kya buzaliranwa kya malogo mukama olino obuyinza kambe buli kisimbe chota simba mufi okisimbula kale lwalero mukama simbula buli kisimbe simbula buli dogo simbula buli manya mabi buli buzayanwa buli bade bitulondola bituziza mukama kubala bibala mukama kusimbibwa mu mirimo kusimbibwa mbuweleza kusimbibwa mu maka buli bade bimirira muri nye lya Yesu bisimbirwe mukama bisimbulwe mukama osumulula omuchalo yo osumulula omwami oyo osumulula omwana oyo osumulula ali mawanga osumulula ali wano osumulula mukama kulwe shigambo cho na manyigacho unakuluwa lero tubeleba dembe mulinyeri ya Yesu kweba za tata kubango olimwe sigwa ero chikola mulinyeri ya chitafe no mwana no moyo mutukufu amina yera zime mukama sigadenze Catherine Mawanda kuva ku Fellowship of Grace kujukiza nti abasumba bafeba chaliyo ochaso wala dalo kwa nilo mlimu kwa Kristo no wanile ekanisa ni mlimu je kanisa isimu ya msumba wafe buyungo kweri ya mami babra kweri bakubireko oso wala kuwagiro mlimu kwa Kristo tewela bila mguwa mkago kusawa nukusiba tutandikila dala mulinye lia Yesu mkama bao mkisa bye mkama yeba zibwe for Jim family.